Tyrus Chanzi. Nkola n'ekitongole ekiyitibwa Mulungi Travel Agencies Limited. Era tutwala abantu bwetu. Mwebamu. Mpuliriza bulungi. Mwebamu. Mpuliriza bulungi. Nkola n'ekitongole kye bayita Mulungi Travel Agencies Limited. Okay? Kitwala abantu bwetu. Ono bwete Sebastian teyakulimba. Era ensonga ze yakugamba zonna. Emitwalo chinano jimanyi. Uliriza batu, obato uliriza. Uliriza bulungi. Akunyonyola kutene kadi. Ensonga ze ya kutana. Ero cha wakana. Ntufu. Wesirika. Ali sirika. Genuine. Okay? Tutu wala abantu ebweru, era kwecho te ya kulimba. Mpulira bulungi. Ekitongole cha Mulungi Travel Agencies Limited. Nze managing director. Ono cha korera. Mpuliriza bulungi. Nkugambi mpuliriza bulungi. Nani wade sina nsonga lwachi nkunyonyola singamba desimumanyi. Mpulira bulungi. Kale mkuru Tyrus. Tyrus Chance. Omukuru ono akola na fe. Tulifena. Nkuhulira sebo. So, bionabi ya kugamba bitufu. Mwana chigwegwe wa mugamba kutuale webu. Bamu itacheswa Peterson. Ereze ntezo zamu webu. Cheswa Peterson. Chovola volio mkazi tumuita mama Cheswa. Fine. Mwalimu pipeline. Muma ze banga chinga mugo baku nsonga ze. Banga dene tulimieze nakati. Wike fuka mwe uwe. Na yevi ntugoloze vito linye nyonyi bajiri nyamuru na kurumu. Enyonyo jisa taxi. Alright. Ndi nawe sebo. Kati mpulidizo kufane lero ogenda kola nangi. Okay? Ogenda kola gana nangi directly. Directly. Ogenda kola gana nange directly. Ono tumujemu. Nkugambi, sinachogira ko. Ogenda kola gana nange directly. Ngenda kule kere namba yange of which kweri ku card yeyo. That is my business card. Ojia kukubira ko. Oyogere ne mama ani? Mama Cheswa. Good. Oyogere ne mama Cheswa. Mkubire. Ntandiko kufuge nsonga za mu. Mubanga tono ate balansi wange magala. Gundi. Balansi wange magala. Zoneza sigara yo mugenda zimpa. Mugenda zimpe mitwalaga asatu. Asatu ana. Kwato mwana omutwale bweru obanje bisibye. Sibyo ni wagamba, sibyo bagamba. Ne mitwala asatu gasa kula jiye nezi jomaze. Mwitani, mchalani? Mujuba. Mchala mujuba. Kuchalo kuno. Kale. Tebi atamanyi. Kubira kusimu, obuta suka lunaku luancha, nsonga zonzi koleleko. Omwana anagenda. Nkugambi enti nkubira kusimu lunaku luancha. Ono gwe nakula gana yotu ala sirugo. Omanya abantu wetu tutte. Wama. Obusibu obundese nokuwa mbono musajja gola. Bane mkwata matayi ne mujimba. Badente ya mwami mujuba. Kati yotu jikoze tutia. Tugenda jino nula. Omwana kastamalo kujia kuwa fisi. Entejia kununulua. Tairo asinkola genye nawe. Ono simu manyisita. Mkoma ukununa balance. Aganyabo muja mwuleta. Kale. Tuanza kumkwa atapoto matai ingate mungu. Eramu gambo yo msuma mama Cheswa. Mitualo jangana. Eja sigala yonzi nuna. Kutia nesize gwe. Nginda kola kunsongaza. Nukwata muna matai ino swaza gwe. Oja chisa surira. Tuanza kumkwa swaza boto. Ngamba banja no baba anja tisente muzimalanga yone mulioka munjimba jimba bwe muti bweti mama Tyrus nsonyiwa kati ate chatandika di okujja ka bantu sente Tyrus nsaba kunsonyiwa kunsongeyo abantu abali waneno bonna singa bawulidde oluyombo olugenda maso wano banachimba de mugamba chimbade nga mu mukazi mwe kutta matayi abantu bawuli abagenda kitwala bati gwe toswala omuntu ayamba debwati ni bakwata amataayo.
chikuleka wanga guo muntu. Kucharo kuno bana atandika kula babati yanga bakuteka kwa msango guo. Mbata na kumye ekitiba changi kucharo. Nato chono una. Mkazo ya yagalo chono no kumuswaza swaza. Ngovude ne kubancho yono na ekitiba chongo wa muntu. Na fecha finger company o chono una. Ati intia. Singaba antuba ulida. Nti otwala abane weru. Nge chitufu toba tuwala. Nguru nze nkuyambako. Bajja kulowooza nti company ya feyiri mwe bintu ebitali bitufu ebitio. Nsonga zoyo omwana linjagala kujja kubikunyonyolamu. Naye ate tewajja kunyonyola. Kale lwakuba bantu bati babikwata bubi, babikozesa maanyi, bantalo. Ekituufu kiri ki? Wali asente z'abandi. Okay. Of course silence means yes. Nadano kale biwanvu nsobola bikunyonyola. Kati ate balansi bagambye gwe babanje emitwalo asatu. Ge galiwa. Ekituufu kiri bwe kiti, eh? Kwatagano nyambi soko onti kulego mugugu goyo mwana bandi bubiba buli nakubate ku kufukire travel agencies limited tetujja ko bantu sente okimanyi bulungi nti abana betutwala ebweru tubatwalira bwerere ba sponsors bawe baba mazo okuteeka mu buli sente zetagisa olaba ogenda okutuono na kuchalo kino kyonna nga abantu betujjo okujja ka bana babo batwala ebweru balowooza tuli bafere. Ono mukazi ya bikubidde mu kerere. That is a bad reputation. Omukazi oya beba kuba kerera ababiri. Mbadde nsaba tusoke tujjewo yo omwana bisigadde kyo sijja. Nenda kuyamba bwenti. Yes. Olunaku olwenkya. Nsaba ompereze amanya g'omwana. Gundi Petersoni, Petersoni Cheswa. Good. Ompereze amanya g'omwana oyo aina ndaga muntu. Omwana simanyi. Good. Bwaba inandaga muntu, ompereze namba yandaga muntu ye oba photocopy. Two, njagala ompereze kopi za ndaga muntu z'abazadde be. Nkabwe twakola kuserugo. Yes. Then ye kirala, aina passport. Byonna kale nali nze mbanyonyedde nti byonna nsobola obikolako. Nayo tannaba kujjukira. Kakati afune ebbaluwa ya chairman gye tugenda okwesa ku Internal Affairs. Point ye singa obukulu. Po chidida kujako bana sete. Ntegerekese bwenti maze sigenda kuchida. Weka nyini wanu wangambi ntu ya gala kukolelira gwanga. Nzali ye nkolelira. Atengo jaka bana sete. Oyoye kagwe na jako. Si sinti no banji. Atena wengedi joyo giramu. Olinga ganti nzimbera o kujako bantu sete. Atenga asanziba kujimbi ya matari. Wagambi omuntu kubali yogu omu. Katikola bwoti. Nkolelira chenku gambi omwana tumutuwale vwevi. Na yoko le chenku gambi. Kulekira unu kulipibu wa matayi. Gweto suwala. O mkazo yoyo. Echuchako za agenda chisaswa. Tuswa kusuwa za bwa. Mkazi mweso nyiwe. Gwari mwusobi. Gwari mwusobi. Tuenza kusamusa jangali smarti buwati. Na ya atene wabida smarti nga yako zensobi. Simu wagira chako zena ya atoba dochi guwana. Kupa gwari mwusobi. Anyways, nzembade malirize wa mkuru kalegi. O malirize bikule. Yes. Obado maliza njoba. Mbade nzizenga mmanyi. Nganjagala na bibala. Ndabe ntinangi ndi mukwano gwo. Kale. Tuchutuna chikoro ulala. Tualize yu nubagama. Una agenda yebi kutunji kwefunyiza webitio. Kale tunagendo. Kale. Mpelekina ndo uza mpaka ku stage. Kale tuwali mutawana. Na inga mganda wangine ya nzanyo ni nganze. Kale. Gweba likunji lao mbili. Nkota. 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 Eh? Yenze mugoda ntuse nyingi deo. Mshisise. Eh? Ulikupita sawazini unyaga za chokomi okona chumano. Tena utotisaga la toka yombebu yombi. Mkujise muburunji. Hida, nbade mchigo wako ngena kusoka kumalo kunaba. Nida, katuna agenda kunaba tusoke tuogere muko katono tono. Hii, katu. Mugona. Na ya ude. Atengo ya urotia. Nze nawe tukome wano na ya ude tuwakomie. Unsoza suwa zote mpubana. Laba yo. Katichichi na jetuwa tukula. Mkota. Bilibi, njagala bigwewo bilitu. Bigwewo bitia. Bigwewo tubimare. Sagala nakuda muku bilo uoza ako. Mwaza suwa zeza mbantu uze nani nga musiri. Nsonyiwa. Katonda ya gambo sonyi wanga. Nsonyiwa busonyi. Eh? Nsonyiwa. Nungu wata bulago. Nsonyiwa sigenda kuchidamu. Nakuga nsonyiwa. Katichichi kulese. Antu kakati eh. Nsonga ya feri. Ya kaliaka wala. Akaliwa. Kakulabako. Kabadeji. Hati na kugambo kugendoka okankuwa nileko. Hati katika debuzi buchi. Hati katisimanyo utusewa. Kuji. Nesonga zobo. Watandise kukuyagala kunzita.
Nimbivako. Na we bintu byokuta biveko na binena nze nabivudde. Ngamba muvunyuka oyagala kutuga. Kati oyo nkute nkute mpano nkute matayi nkute sisika donjaga za chichi. Ebyo nabivudde ko kuba katulaba. Olaba kati nkota. Eno je wampa do kulima na limye. Era ntereza bulungi nyo. Akalimo ka side yange ye wedde. Kati nyanti njagala ngole kola milimo kuba muwala muzibu. Ale. Ye mwala simu wangu. Milimo. Ata wotu obo chichu. Mazimo ye mwala simu wangu kubaje mulaba bi makago baina lugezi gezi. Inyumba yoyo mukazi tewayingika. Bara ochisusiza tawo eh. Kale. Wena kuyongera milimo na yongera mtu yongere. Wena kula to. Aka eh. Kale nyenda kuongera. Kubanga mazima muwala muwala yo simu wangu. Na wewe ndio uzokalaba sikangu. Awe unyunga ndio sinya kuingile nyumba yoyo mukazi. Kunyongera muna ye. Ngezeza kukubala bigele kubala kubala. But simanyi njakwa saganya kulaba na ye nyumba simu tukana kuyongera ko milimu jo ina kukola. Omune kale kale techina buzibu. Eh? Techina buzibu. Kubanga muwala simu wangu. Techina buzibu. Kaina lugezi gezi. Eh techina buzibu. Kepanga panga. Anti kalungi abalungi. Ngote sama gezi manji. Abalungi be matira. Kati techina buzibu ngenda kukola. Ushitegetu? Yee. Rama ngambi sigenda kweba ka. Sigenda genda kweba kanga. Sama ze kuhuli la mauli lega baje. Mbibabibu ngena kubiko lako bintu biyango. Kale. Kale kati nzo uvuna nzo mbukule. Mbukule kedu. Tawali buzibu? Kale. Kansubide mauli le marungi. Buzibu chula chopapa. Waliwe chikuda ula kuba ndabi inga. Hate kukome kerezo. Tetechibade chitufu. Na imbade ngude weche. Uweda babade bagenda kunzika. Na imbade nga chitufu. Ha, na toti ya. Mwze kasta nyimilia musonga weba tuweka. Ta wakati. Mbanzi yina mutana weba. Kale. Ina kusiku wata. Nji gizeka ikati nawa ina kuyongela mkola milimu. Hate china buze wenze nginda kola. Nginda kukola. Nina nginyango izako. Tofa yungina kubiko lako binu bintu biyangu. Kubusonga butono nyo. Kati jishidu kilize. Changu ye yangu ye. Nye kati milimu jangu ina kujiko. Ngeda kujiko la jona jona. Nchao njoo okele ili. Ngeda kukela. Ngeda kukola milimu jona. Kele ili nchao osawe bisagazi vya mkazi uvituale uwenteza. Kali. Kali. Nze kola milimu. Kali. Tewali buzibu. Kali. Nze ngeza kumula. Kali. Mama Nsangi. Wanzi se. Aba na barubi dawa. Mbadde mbasubira okuba wabwe nate sirabawo yadde n'omu. Mbadde mbatumye ko wanna abakyala kuntwalirayo ku ssente za kibiina. Nga nnina byemmaliriza. Okay. Nnina kye njagala okubuuza. Olunaku lw'eggulo wabadde ludda watuufu. Nabadde ludda. Nabadde wa? Ekibuuzo kyange kitegerekese bulungi. Era sikusuubira kuba nti tokitegedde. Nkubuuzizza eggulo wabadde we watuufu. Mwami Kalege, okuggyako nga lina abafuga bina jjoko. Nabadde nva wano n'enkunnyonnyola wewe endaga. Gwe wennyini n'okwata ne ssente, transport n'omumpa nga simukusabye. Kati bw'ombuuza nti nabadde ludda we watuufu mba sikitegeera. Nyaba, ngenza okubuuza nga aliwo ensonga. Lwaki onfuula omusirusiru? Kalege, nkufudde ntya omusiru? Gy'oba wavudde wano, tewagenze wasengawo nga we waŋŋambye. Mama angu denga wakava wano. Natambudde ne ngende wa mchala mujuba muwalawo. Senga gogama ti gwagenza okulaba mu ddwaliro. Namusanze mu katale. Tata. Awe nebuliza ewatufu wabadola zewa. Otanso okutambula makubo gesitegeera gwe. Makubo gesimanyi. Nyinza kubanga ngendo tambula gesimanyi ne sigamba. Kati tugende mpola Kalege. Kati watanse kola bwa investigations. Gwokolamu. Ho onketa. Kwegamba kuchalo kuno kati goli ko mwami omufumbo akuguse mukuketta mukazi wenga atambule ntambulazi tata lwaki togena mu government ne bakuwemi mukubala ina bindi bye batannagusa ya ate lwaki nebuzi ndoza kati gwe mukesi wakalako owecha amagwe tulino wa amani honketta gwe ntambula bwonketta waba dollars oyagala oyagalachi nabadde ruddawa Kalegende ka olumunzu kukanga ndi mu moyo omusirise. Wendi mwena kuzino saga kwele gana au. Nero ntandi so ntambuli lako. Nabadde wa sabadde mdwali lo wa senga. Orokuwa natuse yonga senga tali iyo. Mze ni musawo. Mze nkola musawo. Mkola yo mdwali lo javela. Ntinza teka wo. Kachi. Makapu. Ya beba gendo kusivula na bagendo sigala mdwali.
Nza nasanze bamusibudde. Ningambo wayi. Ngawe bamusibudde. Kangende ndabe sengo olyo we mitala. Heka nakawala ke kankozeseze so bya kankubide simune. Kangamba anti ali bubi. Kakati awo omusango ngujja wa obana bade nyino tukeri nyimeri kubeti. Omkuru omwami wange, mwami Kalege. Nze e Florence wo omubwati. Bana basawo basanze bamusibudde kati ngende ndabe senga we mitala. Kalege ngawe sizawo nyono osoka. Sigenda kukusonyiwa kuva lwontaddeko ekintu ekinene bwekiti omusajja yenna ategeera obulungi abuuza mukazi we nti munnange wabadde wa naye gwe n'osooka ontokomokolako ogugambo ogunene bwe gutyo nti nabadde wa n'onsalako ekigambo Mama Nsangi gezaako okuntegeera weteeke mu bigere byange omuntu gwe wagambye nti gw'ogenza okula ne mmusanga mu kkubo senga wabadde gwe nga watambudde ddala nga makubo matufu ogonnyonnyodde nga watambudde lwaki wabadde olina okulya kakati nange kankubuuze taata Kalege eno bayibu gye weerimbikamu ne bano basabadi nkoniikuyamba ki kubanga omuntu asoma bayibuli bw'ati busimbalala tasobola kutemerera muntu kigambo ne mumateeka kkumi mu ekiri kuwaayiriza simanya kuwaayiriza n'onzirako wano n'omugenyi ne munfuula emboozi ne mutokomoka omugambo nga muli kunza omuntu omu lwaki tewasose kumbuuza nti e Fulansi wabaddoola zeewa ne nkunnyonnyola n'omala ga nteekako omugambo olw'okuba ndi musirise Kalege obusirise bwange obufudde ekizibu kye ntandise okulaba Mama Nsangi ky'ogamba abaddewo ng'owuliriza nabaddewo mpise zolo Owa, nti olwayingidde bwe nti mu nnyumba ne neebaka. Kati kankubuulire nti gwe weyita omukesi Namige naye ate nze kati nkusinga. Era olwayingidde bwe nti ne nga abakulu bano nga bwe nnyingidde basoose kusirika. Ne ndya bbala ku kisenge era kyennyini kye nateebereza Kalege nga mundiko munge. Kakati omwami oyo ngenda kuddamu nti omutunulya munnange ng'omaze okunsaaba nga bwe ndi ow'embaliga. Ngenda kuddamu mutunulya atya PhD. Owa bwete yabaki. Okimanyi nti neggulo yabadde agala kunzirukako. Naye nakutoolya amatayi. Ndowooza olaba. Nakugamba nti bwete tulina mukwata nga basirikale. Naye nze ne bwaneebuzaabuza atya. Oba kumpaabira. Alina okutwala omwana wange ebweru oba sikyalina okunziriza ssente zange. Nze sigenda kumala gafiirwa busente bwange bwentyo. Ekyo ky'okufiirwa ate ky'obujjamu. Kuba ate kati embeera yateredde. Embeera yateredde etya? Kati buno bukadi bwompa bunnyamba ki? Mbadde mmanyi oba ogenda kugya empapula za internal affairs oba empapula za kampani zino ezitwala abaana ebweru. Ndowooza nga ogenda kumbulya nti ebbanga omwana wange lyenye lisigadde erimutwala ebweru. Kakati essaawa eno buno papula bungasaaki? Kakadde ako kalaba ka mukwano gwa bwete gwe bayita Tyrus era ye yakampadde n'angamba alina kampani etwala abaana ebweru gy'akulira. Kati oyo omwami alina kampuni etwala abaana ebweru kinyambira wa nga nze ssente zange nazikwasa gwe ne bwete. Mama Kyeswa, ekyo kikuyamba. Olaba oyo mukwano gwa bwete gwe bayita Tyrus bwe nakutte bwete olunaku lw'eggulu ye yamutaasizza ne yeeyama okukola ku nsonga za Kyeswa zonna agende ebweru era n'angamba tufune ebikwata ku mwana byonna tubiwandike tubitegeke tubimusindikire yatandike process ennaku ntono Kyeswa ng'ali bweru. Gwe soko olindeko ekitegeeza nti omwana wange agende ebweru kateki nkugambye yagambye tufune ebiwandike ebikwata ku mwana tubimuwe omwana agende ebweru era gwe ky'olina okukola genda onoonye ebiwandiiko by'omwana obitegeke obireete tugende ewa bwete tubiweeyo babimusindikire wiikisi ntono ojja kwekanga nga Kyeswa ali ebweru. Omanyi tetulwawo kansooke ngende waka mfune endagamuntu ye n'ebbaluwa yakalimwezi mbere tugende ewa bwete. Ebbaluwa yakalimwezi yo ne bw'ogireka gwe ky'olina okufokasingako genda ofune endagamuntu ye ogireete tugende ewa bwete tusindike ebintu Kyeswa agende ebweru si kye tusabirire.
Ugei kanzi duke mu bonambiro. Oro naro rugo mwana agende ebweru. Umuntu anaba awonye okuwalubirwa okuwalubwa kukuchalo. Ngo mubi. Kulabako, Kulabako, Kulabako.